Salongo Frasco Chigundu nanyini msiri gwe mwanyo gwela ko yika bilio musangiddwa mulambo gwa musajja atasose kutegerekeka abadde akeddewo kunoga mwanyi kyokka n'asanga ng'ebikola ebimu byabadde amanyi nti biriko emwanyi byanogeddwa era bwe yeeyongedde mu maaso n'agwa ku mulambo gw'omuntu. Kigundu akubye n'olu esombodde abatuuza abalala nga mubazze mubaddemu n'ab'enganda z'omugenzi era mu kwetegereza omulambo ne bategeeza nti gwa mutuuze munnaabwe ayitibwa Rashid Kawawa ng'alina amaka agali okumpi ne Bamuttidde era nga badde amanyiddwa ng'omufumbi w'omuceere omukukutivu mu bitundu by'obutambala. Omulambo gubaddeko ebisago ebyamaanyi ku mutwe mu kifuba ssaako ne ku magulu n'emikono nga nekireetedde abatuuze okukakasa nti gwa Kawawa yeovulo ye gye yabaddemu ng'eya kiragala gy'abadde tavaamu ng'alina n'enkovu kugulu okwa kkono okubadde kumutambuza ng'ali malamu. Bwe tulabye okugulu kuli okulema nga kwe kukwe ate wano nga yeyagwa ku akisidenti eyo n'embeera ze netuzetegereza nga tulaba ye Rashid Kawawa naye ovulo gyayambadde Rashid wakuno abadde mufumbi wa muceere era yafumba naluli ewa muzeyi kaaya ng'era ayambadde ovulo yeeyo. Ku mabbali g'omulambo gwa Kawawa wasangiddwawo emmwanyi ezanogeddwa nga zayeriddwawo era nga waliwo ensiitaano ya lugabire abatuuze gye bagambye ntibadde yiye ekiraze nti wabaddewo ensiitaano ey'amaanyi nga tannattibwa. Emmwanyi ziziri baziyeewo wansi kuba yabadde abba mwanyi nga bali banna bonna ne batetegeragana bulungi ne beetemagana ebisambi. Bo ab'oluganda lwa Kawawa okubadde ne mukulu we Haji Simani Mudde bafunye obuzibu obw'amaanyi kubanga muganda waabwe Haji Jingo Kasule olufunya amawulire g'okuttibwa kwa muganda we Kawawa naye n'afa era nga ab'oluganda bateekwa okuziika emirambo ebiri ku kijja kimu omulundi gumu. Ne batugamba nti ne Kawawa bamutemedde mu mwanyi nti naye mufu. Tugenze okutuukawo nga yeye yennyini. Kali mu bufunze mulina emirambo ebiri egy'okuziika. Tulina emirambo ebiri egy'okuziika ku kijja kimu. Beni Sentongo yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV e Butambala.